Yes, ku Megatron koli tugamba nti nobera ngo subscribing, liking, ate oberenga o sharing. Muzadde Megatron is my name. Mwami Kwez Robinson lero yali ku kamera. John Tereze bantu bandabe. Okikyusemu bwoti. Njaka bwasi. Naye kikyokyusa semu. Bwe okay. Nako lwalero ndine mwami Kasozi Samuel the philosopher era nga aina information gyandetedde eraga nti enguze eri mu ggwanga lino etwaliddemu n'abayimbi jukira nti bali ku federation yawo sente bakozesa nnyingi nnyo sente zisooka ne zijja we baali basula nga bapamidde toyi bali mu toyi ebisenge byonna bagadanga mbu kondomu zonna babanga baana bato omanyi okwegadanga okuli mu baserebrity lwakibigadanga nga bwe batyo ekoleya waaliyo ba K-pop ogundi wa musician balina kirabo baali bagiyita Big Bang bagiwana ogunyanga bulungi Big Bang na yes kande yali waliwe batandika ekoleya okubakwatamu n'abegadanga n'abakazi babakwatiramu lwaki bagenda ne balumba ogundi kirabu emu nga bali bagakwa bali bamuyita Lee Swingili ono yali ayina emifuyo gye we batuuka okumukwata bakwatiramu n'abalala bagenda okusanga okwegadanga era mwalimu omulala gundi Jungu John n'omulala bona abo bo babagulako gyakwegadangira ku bawala anti kakati baali bakola batya bafunye gwe negadanga nga baali bakola batya bano baali nga babbuloka b'abakazi bagenda ne bajja abaana eyo ne babaleeta ne babaza mu mirimu nga bano be babakola mu ssente bano begadanga bo tebafuna bebawa so kakati bakwata bano abali mu kudiri so abantu basere okwegadanga kuli wano ganja twayiseewa no wano Kasubi twabadde Kasubi tuyitawo Kasubi tuvuga tujja erubaga twasanze abawala nga 10 nga bali ku makubo beetunda no anti abana tebakyalina mirimu mu ggwanga population obwana buto bwe buti population bachita population explosion ate ne babeera nga ebyenfuna bizibu ddala ate ne Uganda tulina era record fewamu ku mawanga agasinga okunyumirwa akabo agasinga okwegadanga ngojeko okwegadanga wabula n'okunyumirwa oyinza okwegadanga nga tunyumirwa wabula n'okunyumirwa lwaki tunyumirwa nnyo anti bakidetermininga okunyumirwa kuno kuva kuki nti one abantu abasinga bajja ne batunula rate abaana kwe baluzingira virginity wano kati tuyina byayimu ku bye babala abaana bawano ogenda nogenda mu primary ng'abaana ebintu babiteke abasomesa bali mu kubalya era n'abasomesa bangi be bakwata awo mugundi eno proximity oba nearness ebaleetera ebintu ebyo noyosanga abaana so kati bizimu ku factors baconsidering okumanya nti bano banyumirwa nnyo akaboozi bano tebanyumirwa ekirala amateeka amanafu bw'ogenda mawanga agalina amateeka agali serious nga ga Rwanda n'emu tojja kubikola naye wano Uganda obikola n'omala n'oyinaayina n'okola kisoka akati n'omala okwegadanga omwana omutono life goes on so ebimu ku bituleeta abantu begadanga gyegimu era bangi bakwatiddwa mu misango egy'enjawulo kaakati ekiriwo kyobadde kyayogerako ku jasi we waasa naye nga Kenzo n'abala Paraso Juliana balabika nga sikande ebanywezesa ate etya nti omanyi President Museveni yali ku State of the Nation Address yayogera nnyo ku nguzi Museveni oyo gwolaba enguzi kuyegalinga mabwa nga kumpi buli wamu wamunyiga buli woyogera wakyuka eno nguzi wakyuka eno awulira skando za nguzi kaakati olw'okuba nti 2026 ne transition alaba nga enguzi yemu kujja okukostinga transition period ye okuva ku yo ate Rasta Pio kyamukola amutaddeko akazito kati naye alaba omwana alabika amutwala kati kakwate kati nga Uganda wano buli awulira ku kyenguzi aga omuntu yenna handling ekintu kyenguzi obukulembeze tubumuwa enguzi etamya abantu kaakati n'avayo n'aga nti tugenda okukwata ku buli wanguzi era tubadde mu kasattiraawo minisita wamu abamupiero yuba bakutte wagundi bano abayigala west kaakati mu kunoonyereza mwe bagenza okuzuulira nga n'ekitongole kino ekigatta abayimbi Uganda National Musicians Federation agabina gali awo agabayi gali awo naye eno federation ebeegatta gali gonna agabiina bonna negegattira buli bwonna obubiina obutonotono ne bujja bwegattira wamu eno kuba eno Uganda National ya ggwanga lyonna baabawa ssente
yali minisita Aruna Kasolo nga za microfinance kuteeka microfinance abayimbi abali bavudde mu covid yawo babeere nga basobola okuzeewola kuba kyo kino kikolebwa amawanga nalabaza waawo yakomplaininga nti abayimbi abanene bo bazijjayo ne bazikozesa tebazizzaayo n'alabula abayimbi abatono mujjayo sente zino nazigenda baleetera obuzibu kati awo wetuli naye ate nedda ekyokubaleetera obuzibu kasaba baba nti bazifunye kyali baddoke bali badde bayiya naye obuzibu nti n'okuzifuna tezaafunika nti biliyoni 5 okusinziira ku lipooti ezaaweebwa abayimbi zagenda omaliza ng'abanene bano baasooka ne beegabanyako 2 banene ki Juliana bapalaso gundi ono wawo n'omulala omu naye nga si muyimbi alina erinnya ndyerabidde akola biki oyo omulala ani waisit erinnya ki nenda kumujjukira so kati Juliana Palaso then leeta gundi Kenzo abamu abo ne bamaliza nga sente biliyoni 5 bazeegabanya ne bamala ne babagamba bali abantu no mugenda kuba sente zino zaakuzza ku looni kyokka ate bo balidde zino bo beewa nga gurani bano balooni balooni ne bajjayo obutonotono awo kaakati baatuuka bagamba nti twabawanga ku looni bagenda kuzizza anti corruption mu kunoonyeza bagenda okunoonyeza kuba babagamba muleeta accountability nga accountability erabikako sije tojja kugifudinga ojaga nti no kuba sako zirina amateeka agazifuga nti sako ojja kupresentingayo balabe security yali ki wemuwanga mwalinga gurupu balaba abantu mwabasesinga batya okufuna looni wawe bajjuza forms nga waliwo forms ze bajjuza bo bagabanga ngabe abamu babawanga naye nga tewali nti no bayise mitendera egigabibwamu sente ate bo ne beewanga grants ozeewa kuba tekuliko kuzza kati babamu batwalanga grants abanene ate bana ne babawanga looni ne looni ze babawanga teziriko documents babagamba muleeta accountability ku sente zitwabawo tulaba abaafuna meka accountability terabika so kati anti corruption weeyingiriddewo ate nga mu kiseera kino kukiriwo buli lwe bakuimplicatingako mu kantu omanya possibility ya arrest nene nnyo kati essaawa eno kuba olutalo President Museveni lwaliko lwayagala nti n'olwa corruption bw'ocompromisingako akatono wano n'abalala bonna olutalo luba luluusinze so kaakati awo weewali ekisuubirwa nti nowaalira ba disaster nene mu bayimbi mwami Kasozi sente zino abayimbi baali bazeetaaga esente zino baali bazeetaaga ne mawanga amalala ga promotinze America baali tebalina sente zibawa abayimbi kuviira ddala myaka gya 6 naye wano mu covid baavayo ne bateekawo fund supportinga ku bayimbi bano covid yanyiga nnyo so kaakati na bano beetaagibwa baali bazeetaaga ne rolo gye balina mu politics nti omuyimbi esaba yonna asobola okufuuka ekizibu mu politics gavumenti yali ekyetaaga so sente baali bazeetaaga naye at the end tezaakola bye zaakola tezaatuuka ku bayimbi bano abatonotono ng'azawi bwe yawooni nga n'abamu tebazifunirako ddala abanene be baazeekomya ne bagenda bakola investment ez'enjawulo n'ebira so kaakati wano weewali challenge wetugenda okulabira omuyimbi akwatikako era asobola okusibibwa bwe muli okisobola kisoboka ki ngamba bajja basiba kuba for what I know and for what I believe in abiba nti bakyalina nnyo impact eri wani wa President Museveni abayimbi bano mu kusooka basooka ne babakuŋŋaanya omugeto ne bayimba tubonga naawe sevu nga tunaatera ogenda mu kalulu abayimbi bano mwalimu King Saha mwalimu Rema Namakula mwalimu Jose Chameleone mwalimu Bebekul yetasala of course ne babakuŋŋaanya ne bayimbira omusajja akayimba otava mu kalulu tunaatera ogenda mu kalulu still abamu ne babakozesa oshegedde ne babakozesa okubeera nti mbu balwanaani balwana Bobi Wine ekikyagaanyi ate tulaba abayimbi abaali mu tubonga naawe ennaku zino batandise okwagalaani Bobi Wine bo bagamba twakyuka era abo omusajja nga Bigai musajja wattu yali akoze olukwesikwesi mbw agende yerire kasente tebaamuwa at the end noja noana wano ne kusaasira we bamujjako akazindaalo kyekikulaga nti waliwo shift kati President Museveni agenza okukiraba ng'abayimbi bano paati tebapuleyinze ate kati kusaasira obuzibu bwe yafuna mbu waliwo yamubalira mu President Museveni ajja yali awo ku Ntebe Road n'amubalira bwe yamubalira yasooka kubalabwa najja nti yeesuula muki mu motoka ya muzeeyi alaba mbu muzeeyi alabe
kusasira abamulaba amabina ajja kwanguwa mangu amabina gaba manene mwarawa ne bamugoba kati teyakoma kwekyo era nasala olukwesu olwamutwalawa eri gye yali akazinda yafulukinga kafuluki so nga balina kwogera nga yamanyi muze yakyaba manyi muze yakuwadde abayimbi yes so tere muyimbi akyasobola kulwanyisa Bobi Wine kino nkibaddamu anti bakira era buli muyimbi amulwanyisa agenda kugwa buli muyimbi amwogeddeko ekibi alina okugwa wansi ono omusajja alina amaanyi yes kakati kana akalulu akaaliwo kaleetera shift okubanga ekyuka then n'ekirala nti abantu asinga debate webadde nti abayimbi balina ogundi okubakwata kino kiba kya bulimba amawanga ag'enjawulo agalina amateeka era abalwanyisa engusi oli muwagizi wa mupiira mpagira Liverpool oludde ng'olaba scandals ez'enjawulo Messi bamukubye bamuguddeko emisango olwokuba yali first offender okudojinga emisolo naawona Ronaldo naawona Pique yalugwamu Alves yawonye Alves ganja Alves yawonye na Alves yakayago Pique yalugwamu Shakira yalugwamu Shakira scandal ye Spain corruption yali Spain yabaleetera okuteekawo kye bayita crackdown on celebrities abantu abo baserebu enguze ni mu baselebrity okukukusa ebiragalalagala money laundering mu baselebrity so kati amawanga agamu agalwanyisiza enguzi olina okusooka okukwata ku baselebrity abo be bantu abasinga okuyitamu enguzi kakati kyovola nti wano ba Kenzo kigenda kubaka fayalinga ku luno lwaki nti bamaze ebbanga nga bakozesebwa nadanga regime bamanyi buli sente zibadde ziyitayo bamanyi bye babadde bazikozesa kakati kekijjanga ba whistleblower ku struggle ya President Museveni okugezaako okulaba nti alungi ya ku face ajja kwebbululira mu muntu wano so crackdown amawanga ag'enjawulo gonna gakikozesa temulowooza nti omuyimbi alina immunity oba serebu yenna alina immunity tebakikulimba Shakira yalindoza 2012 ya okudojinga emisolo 2015 bamusasuza miliyoni dollars 13 kudojinga musolo era wano ne bongezaako netteeka nti yatuuka nekimusukkako nadduka nayo kati ali Miami Spain takyali nnyo yavaayo Spain takyali Barcelona baamuyigganya nnyo obona okuba bbaawe gyali ewa aye ne bbaawe baayawukanira tebakyali bonna ne bbaawe yennyini naye bamuteekako penalties kudojinga misolo so kakaite mulowooza nti n'omuyimbi takwatikako ojja kwekanga ng'abantu bano so babataddeyo n'okubasasuza kisoboka naye lwakuba Uganda tetunaba kulaba effectiveness ya struggle ya President Museveni tetunaba bakyakwatibwa tetunaba kukiddirira so nga amawanga amala ekoleya waaliyo omuyimbi ogambyeko li Swegiri ono ye ekyali kimuvunaanya era kyekimu ku kyokudojinga emisolo then nekyokuba nti no baali bakozesa abawala ne babaleeta mu makirabu ag'enjawulo naye ono we baamukwata ebbanga yonna lyamaze ng'adojinga bamusasuza gyali emitwalo gya $909 ne bamala n'okumusiba ne bamusiba Korea so kaakati amawanga ag'enjawulo gazze gamanyi obuzibu obuli mu baselebrity tino baselebrity bakozesa chance yaabwe ne influence yaabwe n'abantu okuba nti babatya ne bakola ebifu bingi baselebrity bangi bazze bakwatibwa President Museveni ozalwaki yali recruiting abayimbi bano okay so kakati President Museveni balina impact bali basobola mukyusiza bali basobola mukubira ekikopo we yalowooza nti okuba Kyagulanyi yali muyimbi yayagala okukozesa abayimbi bamulumbagane basobola okuba nti nakendeza kututumula naye Kyagulanyi factors zaali nyingi nti ne vacuum already yaliwo nga Besigye abantu baluzinze trust mu Besigye beetaaga omuntu eyo factor nebeerawo then n'ekira nti no Buganda erina paati nene gyepuleyinga omuntu nga Buganda emaze neemufevaringa neemuhayipinga kyangu nnyo ne regions endala okwegatta bitandikira wano yes Buganda ya instrumento nnyo wano mu bintu ebikola Uganda yonna okubeerawo Buganda yali ya playing part nene gundi colonialism Buganda so bingi dda kaakati ekintu ekiri e Buganda kyangu okuspreading ewalala so kati President Museveni yalaba ekyo n'agamba naye kaakozese abayimbi basobole okucounteractinga ki Bobi Wine. Why do you think that abayimbi bano balemereddwa
makulu omulimu gwali gwabatumibwa omusajja ogwo n'abeekubira abayimbi we balemereddwa lwaki ntino wabeerawo omuntu okugeza ffe mu byafaayo batulaga nga Napoleon nga Napoleon yali lake period we yajjira nga chances zonna ziri ku Napoleon Bonaparte so kakati n'abantu mu byobufuzi watuuka ne wabeerawo omuntu asobola bakiyita wiping up public hysteria oba basinga gye bayita hysteria omuntu ayagala abnormale so mu byobufuzi waliyo abantu abaagalibwa abnormale Bobwendi bamwagala abnormale naddala Central Region wano bamwagala abnormale so kakati omuntu ng'oyo batuuka ne bava ku kumwagala abnormale ne bakikolanga cult nga kumpi bajja kusinza musinzi abantu bangi baadde mu bitundu ebyenjawulo nga bajja kubasinza businza ne babakolamu n'obudiini nga bafudde mu ngeri ezirimu serious so kakati abantu balina omukwano kakati Kyagulanyi ayagalibwa abnormale kakati awo ne wooleeta omuntu omulala yenna gwe bakyawa era nga boganye nti abayimbi bonna bajja kubakyawanga mpaka lekituuka ekiseera then okwagala ne kujjanga kuddirira kusobola okuddirira kukinga lavunga nyingi kakati nno kwekyo ate n'essuubi ne bwe tuba tuzze ne mukwano mu laavu ekika kya laavu ekisinga olinaga nti yafuna ennamba ye bakiyita gundi companionate love nti eyo love ebeera erina ebintu bisatu ebeera erina passion, intimacy ne commitment oli n'agamba nafuna ennamba era waatali nsobola n'okufa era waliwo n'abamu abafiira ddala mu mbeera eyo naye etuuka ekiseera ne bikyuka ate ne weesanga nga egenze n'etuuka mu empty love nani love n'ebirala kasamulemu okuginolishinga then ne factors so na wano abantu bangi babadde n'okwagalibwa okwo mu byobufuzi ne kugenda nga kuddirira ne kugenda nga kuddirira wa factors enjawulo abantu basuubira bingi olumu biganyi n'ebirala ne sijja so kaakati we kirituuka bwe kityo then awo kiri bakya naye abayimbi badde tebalina kyamaanyi kye basobola kukola ku Kyagulanyi Ssaawa omukulu yabala kafu ke yabala yakabala waliwo kye bayita impulse n'okolera ku lw'okuba nga wolaba omuntu obadde otambula tewapulaniza kugula mu kyomo ne bakakuleetera bati mangu ago n'ogula okoledde ku impulse so yakolera ku impulse abayimbi bano tebakitwala entiro akuba balemereddde okukola omulimu ogwabaweebwa omukulu ali mu kubalwana nedda mu byonna ebiri mu ggwanga lwaki anoonyereza ku bo biliyoni 5 nedda sintino anoonyereza ku bo n'abalala banoonyerezaako wabula kino olw'obulumi kiteekwa okwanga waliwo ba whistleblowers ababa bagambyeko nti bannange esente bwesi ne bwesi ne bwesi tezaalabika then n'ekyo nti ne President Museveni okomya ku influence yaabwe naye asobola okukigenderera kuba President Museveni ateekwa okuba nga babadde bakimanyi iso bulijjo efuna information ku bintu ebisinga waliwo omusajja yaŋŋamba nti twa nti bano abaana bano bamikiiki bano abakuba emikiiki gavumenti teri muntu gwetamanyi akola fujjo ekintu ekiyitibwa kasita esalawo negamba nti mwami Kasozi ekimala tugenda mu ekintu ekiyitibwa gavumenti bakuliyetinga situation ne bagikontaininga gavumenti basobola okufuula omuntu ekyenjawulo ne bamusa gavumenti wano bamanyi buli isa eyo gyolaba banoonyereza ku buli muntu tetuli wano nti no twogera ku byobufuzi oyinza okutuuka eri nga fayiro yo bagirina wali basirise waliwo eyaŋŋamba mbuloga alina fayiro nga basirise wali bo balinda we banaasalirawo ne bagaa tujja mukwata ate ne bakwata ne batuuka ne bagaawo ono agira olumu nagira tumuleke talina tumuleke so kaakati bamanya buli lwe batuuse lwe bakwagadde bakufuna mwami Kasozi abanange tubajukiza banaffe aba Victoria University bagamba nti no gwe wenna ayagala okubeera nti weeyongerayo ku university ayakoma mu senior 4 institute bungi bumeruse mama namu bekale biki simanya iko account biki bumeruse ne Victoria University yegamba nti gwe ali mu senior 4 nga wamaliza senior 4 genda wali osomenga wayita bulungi ate wa senior 6 weta principal passes 2 osome buli course gosinga kwagala course ki wasoma ki nze nasoma education ate mu ekyamwe kya bula totwala ya dimension totwala yo biki simanya sende zaidi osasola tuition Dr. Muganga ekintu ekyo yakitereezeza buli kimu ku Victoria University bali awo ku Jinja Road ne namba y'essimu weeri awo obakubirako n'ogenda n'obanga weesombe balina courses nyingi buli course gy'oyagala bagiyina ate abaana abasinga kye baginyumirwako nti wokasoba obeera enrolled bakuwa laptop abaana baayagala ekyo kyabanyumira baddala no waliwo abalina omuze bamala okugira ate ne bazibba ne badduka nazo bane banayogera mulekera awo obubbi mwami Kasozi kino kirekawa industry yaffe
entertainment ekisooka nze wendabira kigenda kutereza industry Kitya nti nno bagenda kendeza n'okulirayinga ku gavumenti wano buli muyimbi yenna abadde alowooza kwekiranya ku gavumenti bafune se kigenda okugireetera ebeera independent weesange nti no tulina abayimbi abasobola okupulinga crowdi yaabwe ng'agipulinze ku ye ng'omuntu nga ye tali affiliated ku kibiina kyonna abo amawanga gali ga Nigeria lwaki abayimbi baalyo bakusa ti abayimbi baabwe bedistancinga nnyo ne politics nti oli agende kuba wano omuyimbi ajja n'ayimba n'akola oluyimba ayagala nga luwaana ku gavumenti abbe ssente mu gavumenti naye nga tafudde ku audience ow'e Kenya oluwaana wano yiniyale mu lugenda mugasaaki so nga bali abalabo bakolerera East Africa bakolerera Africa so kaakati bagenda okutandika okutandulakokko ku kulowooza ennyo oli amanye nti no abayimbi tukoze tutya okubeera nga tusobola okuyimirira awatali gavumenti kijja tuwa ba generational artists ng'asobola okubeerawo regimu egende mulekewo regimu egende mulekewo asigale ng'ayimba ebyo for example batusibidde Eddy Kenzo Palaso bamusibye Juliana bamusibye industry bategudde okay yes nedda tejja kugwa nti abamu ate abasinga bakwatira we batyo ate badda nettutumu edda so kakijja kuva ku personality ya muyimbi basobola okukusiba bwe bati n'avaayo n'alyoka akuba ate oluyimba ku experience yasanze ate nezza abantu so tekirina we kikolera nnyo kyamaanyi nti one abalala bajja kuba basobola okumerukawo bo abayimbi tebasobola kuggwayo naye ate nabano baba basobola okudda ne beeri brandinga tebasobola kuba oba oliawo enkudingeze noba oliawo zambingaze aba abantu bali wiringi music yenna agenda na music olaba gye tulaga akayimba ozamba okawulira nkawulira out of the blue netufuna ozambe talinaamu makulu nagamu muwala atudde ku bisambi by'omukazi by'omusajja anyeenya lubuto bw'ati anti ekyo ate noono yali anyeenya ebisambi bw'ati n'afuna ettutumu olumu okusinga n'omuyimbi Uganda olaba we tuli yes nti bonna babiri ettutumu baali wese nolowooza omuwala ono kikyamufudde bwe kityo Uganda twonoonese n'ensendala bwe zityo no kyolina okumanya nti si kuba nti no twonoonese nnyo naye amawanga buli we gabeera n'ebizibu abantu nga balina ebizibu music yapuleyinga paati nnene nnyo omukulembeze nga tumuleka yeekola byayagala abantu batuuka ne basigala ng'essanyu balijja wano ku nnyimba nga biri ebirala byonna waava eri n'ennaku ye agizza wano n'aseka bw'ava eri n'ebimunyize byonna adda ku music wano n'aseka kyekisinza okupromotinga music tikaakati omuntu akola entertainment ne waba nga talina ddoboozi bajja kunyumirwa nti bano bamawulaana akoze ebintu bye najja n'azina abantu baagala bibawa ssanyu mu situation buli eggwanga bibeera mu crisis abantu ng'ebyenfuna bibi nnyo walina okubeerawo ebireetera abantu ssanyu omanyi lwaki baleeta miniskats zino buno busumino ate no buno kati ndo kalekaleko naye luli nga babuyita na belt skirts bwe basookokwa ebungereza lwe bayambala miniskirt abasajja baalemwanga n'okugenda ku mirimu okukola ng'omuwala abayiseeko nze nina omusajja wange yaŋŋamba olaba ekawempa okutta agenda n'emirira bw'ati n'olowooza alina gw'alinze kumba mbwanyumira nnyo bano abawala abatuula ku boda ne babinaza obubina ne babanga ensejjera eyingira nakubyamu waliyo obufaananyi lwaki tutuuka ku mbeera eyo no ekyo kiri part of life olaba ekintu ekiyitibwa mukwano nakyo ne mubeera mu refugee camp omukwano gujja kubaayo era n'abali bamugeyeena bwe bali wangaalirayo ennaku eziwera balitandika okwekwana gw'osaagana ekiyitibwa omukwano mugeyeena ojja kubasanga nga beekwana mugeyeena nga basaba nkudi omuntu buli lwabeera mu mbeera n'agiwangaaliramu omuliro nga guli wali gwokya ng'oyagala nkudi gwoloosa eryanda baliteekayo nga liddugavu ne balyokya ne limyuka netandika n'okwokya amalala abantu buli lwe mubeera mu situation mutuuka ne mugimanyiira ogwo omuliro gw'olubeerera abantu bajja tuuka bagumanyire gukookya ogamba muwala sooka okyuke mu booti nga bamanyiridde embeera yaamu so kaakati abantu bamanyiira embeera yonna ne mu mbeera ey'ennaku abantu banoonya engeri gye basanyukamu kati music yapuleyinga paati eyo n'olwekyo bino byonna bemulaba nti entertainment yeeyongedde oli ajja n'akola kantu ke abantu banoonya we tolaba mwami Kasozi tolaba nti kino gavumenti kyeyakola okuba nga yeeyingiza mu music industry yaffe nti egyonoonye kozi bebaleeta proposal y'abayimbi bano kutandika nti bagimba tubonga naawe tukola biki ne babayingiza mu kintu kye batamanya abamu ekyo kyo tujja gambira ddala ntino yayonoona lwaki nti music yafuuka
ali partisan nze ndaba gundi ono atuwagira ono tatuwagira ye music bwali kati bw'ovaayo n'ojja kati wane essaawa eno n'okuba oluyimba olukuba gavumenti oyo gwe twagala oyo kati King Saho omuwulira kati essaawa eno ku Rusedi eriwo oyo ye waffe so nga luli twali badde nga tulwana kuvuganya bayimbi be Tanzania kuvuganya bayimbi bewa be Nigeria naye South Africa amapiano nokanula amaaso musobola n'okugenda nti ffe tugenze kuwagira waffe nze ndaba basketball wane Rwanda abaana bagenda nga bavudde Uganda nga tebalinamu yadde politics bagenze kuzannya era bapromotinze nnyo Rwanda basketball Rwanda buli we bagulawo ekisaawe Rwanda abe Uganda tubawadde offer yabwere n'okola abaana ebalumba ganja ba Uganda yali ezannya nani ne Kenya ne tusimula Kenya oba golo zali bibiri bali kwata katono n'ebisaawe babisuule bannayuganda waliwo ne baatuka ne babagaana n'okugenda n'ebidongo abaana ne beeyimbira bweyimbisa ne bakuba eswaga ate ne basenga n'abalina ebidongo Uganda nga tuli talent yes so bannayuganda kasaba nga bonna bawagire tebali divided force eba y'amaanyi naye music tetulina support yeeyo oli agenda okugira awagira opposition oli olujja olinamuva kati temujja kuwangula Nigeria temujja kuwangula beri abe bataateeka nnyo mu politics lwaki abayimbi bano tebabala nti boy one day one time yavaayo n'abagamba nti bintu byonna bye mukola nga mwesigamye ku gavumenti bali mubakozesa ne batakimanya lwaki bonna tebasalekkereje ne bagamba kati obakubire mu nnyimba kuba nammwe temutuyambye kuba ne sente ziizo ze baliddeko obukadde obubiri bajja basiba abayimbi bwe basinza okuli okusinga bana omuntu omu n'alya biliyoni anti era kyekyo ntino kaakati we banaakeera enkya ntino katubakube bajja kuddamu era bakulirira abo kuba bakimanyi nti music apulayinga paati ojja kwesanga nga bo bennyini olumanya nti gundi atukuba baddemu babayite era omwoyo gwe sente gujja genda so wabula kirina kuba mu bayimbi bo bennyini okumanya nti guno gwe tulimu mulimu tusaavinga abantu bonna w'oba ng'onoopromotinga music wo sigala mu music then woba omukoye engoze mu politics then sigala mu politics omuzannyo omale omuwummulodde mu music kino ekintu bagenda kivuunuka batya era ekiyinza okubeerawo wayinza okubeerawo bargaining etyanga mwabbi tubagaininga ku sente zizalizo anti omanyi obuzibu bwa Uganda nti n'olutalo lw'enguzi batunze tebalina product gye batunze kuba bamakasozi olaba mbagaininga nga gwe oyina product gyonguzamba oba essimu negamba nti wayi simu ngambe emitwalo 7 naye nina 2 ku sente ze baabawa muwe bannammwe bagenda kubagaininga bata sente zitali okubagaininga sekuli nti no awali sente okawe waba okubagaininga n'abantu ab'ekyayi wabeerawo okubagaininga oli n'ayawukana n'otukanotula kafaanayo omutima ne gukuluma naye ogamba otya naye bannange bino bingogezaako so bargaining ebeera mu situation yonna naye wano weŋŋambira nti President Museveni si ye muntu gw'olaba alina quality esobola okulwanyisa enguzi completely obusobozi tabulina ku age gy'alimu n'ekika ky'obukulembeze bwe President Museveni ye muntu ali awo n'agira buli kimu we kituuka ewuwe solution neefunika ojja kwesanga wano nga bakuta abantu bano bonna tusanyuka abayimbi babakuta ababba kino at the end tojja kulaba verdict y'amaanyi nti bino so nga amawanga gali nkulaze nti no bapike Shakira babakwata Shakira ne bamusasuza sente abamu nga beesasula na kyokka n'abantu abamu be baafera Shakira yalinako sikando yo ey'abantu abamu abaakosebwa kati waliwo n'omuyimbi mu US recently bamuyita gundi Sin Kingston mwana muto nnyo w'amatama bamukwata ne maama we omwana wa myaka 3 maama wa 6 nga baafeeranga abantu balina kiguruupu ekifeera abantu naye ono ye gavumenti bamukwata ne bamusasuza n'abantu be yafeera ne bamusasuza sente zitagana kaakati na wano nti singa tunaalabako nga kubakuta ab'enguzi waliwo gwe bataddeyo nti n'emyaka 25 awo tujja kumanya nti bano kisobola obwononekera naye wekitaabeewo President Museveni olutalo lw'enguzi si yalusobola ennyo ate tunaakufuna mukulembeze abusobola so kijja kutuuka beetooloole bati genda okumaliza bafulumyeyo babatadde ku bondi tuyingira 2026 atajja kubeeta nga wajjawo ebirala awo nga tubyerabirawo ekyo kigenderaawo so kati kijja kumaliza nga kize ku political solution President Museveni gy'ayogerako kimalize kigenderaawo
so kati n'emirundi egimu ebisinga ebintu bino okuvaayo ennyo sikando zino wabeerawo mpaya mu bayimbi muteekwa okuba mulimu kaakati ku bwe baali awo nga mulimu eyabotodde ebyama naye time yandivuddeyo ne basaba embalirira sikande endala eziri ezinga naye tebazisabye nyingi nnyo gye bagendagayo ewasali musaye newayo ne gye babawanga sente bingi nga naye tebasobodde kufuna mbalirira nnyo so gavumenti ya wano basinga okugobera emisango gy'enguzi nga guvuddeewo ebiba tebivuddeeyo nga babyesonyiwa gyebiri ebirala bingi naye kino kiteekwa okuba nga kirimu omunene oba mu bo bennyini abayimbi muli yagize naye banyiza omukulu ani president ne bamunyiza amanyi abayimbi bano bala tebeesigika nkyali mutubanga naawe nkyanadde ewagundi tula amayinja mayinja yimbanga tuwalangu tetuwana na gavumenti muzeeyi nayimba ani agula ensu tugitunda yagenda okugira nga awaana musajja bwe yamala omuwaana ate ngadde bwamala okudda enkyana abayimbi tebeesiga sawa ena beefu no human nature bwetyo abantu bonna bwe batyo naye kye balina okumanya nti muyimbi kubeera muyitagwite kumanya ethics zifuga mirimu gyabwe nti yes ebyobufuzi tubisobola tulina right eyo if not wumuzaako ebyokuyimba odde mu byobufuzi wona obimala ddayo mu sekita baswazi ne gabonna bawumuza ebya filming industry ne basooka babeera bagavana California n'amala obwa gavana naddayo n'azanya firimu z'endala so kaakali na bano singa bamanya nti nno kwata ekintu politics mwawule ne music naye kaakati bano bakozesa music okufunamu mu byobufuzi kubwa nani asinga okufiirwa abayimbi bafiirwa kuba abaana abato bangi abazza abayimbi poeza Museveni yasobola okutuuka 2025 nafuna abaana bali ku social media kati basika abantu kuba ekibaagaza abayimbi kusika abantu abaana balina bingi bye bakola kati abasika abantu ojja kwesanga waliwo abapya abazze ng'abayimbi bali abakadde tebakyali kati bakusaasira kyovola nti balaajana abaana abasika abantu kati weebali saabayimbi baba bafiirwa naye kino kibabeerera ekyokulabirako ennyo nti politics bamwawule ne music politics bamwawule ne wano wenkubuuliza nti politics gundi musical yeetaagibwa mu politics music aplayinga part nene era tomwawula lwakuba abaawana ekizibu kyabwe nti omuntu osobola okujja ne music nga lwakuba akuli ku mutima ng'oyagala kuyimbira muntu wo kiryoke naye abaawano bateekamu ssente okuyimba tekwali badde kubi naye bano abaawano kugenda kusika ssente polisi banoonya ssente tebali creative so singa omuntu ayimba ng'ab'e South Africa nti baayimba lwa mbeera eriwo nti abakabbulu bayigganya abantu oyo music ali patriotic buli omu ajja muwulira era ne gavumenti yebalumiza obwavu abayimbi nedda abayimbi baawano ne pulaningi yaabwe si ennungi extravagance nnene n'okubbibwa kale babbibwa olaba kati oyinza osanga ozambe nga omulabo olina obwazambe bwe avudde ekayimpa afunyemu kasente n'atandika okwagala osula gundi apangisiza apartment buli omu ayagala escalade ayagala ki n'otamanya enywa amafuta ga sente mmeka oguze emmotoka ogisobola then ate n'otomanya nti ojja kukuba ennyimba luno luhiitinga olulala lugaane otuukaawo nga sente teziriiwo so kaakati balina kumanya bumanya bwe bemanaginga n'abayimbi abalala batuuka mu crisis ez'enjawulo abalala ne babeera bankrupt ne bamala ne badda engulu. Do you think politics asobola okubeera watali music? Politics nga mu nsi ki nga n'abaana b'Isirayiri olwabatwala Babuloni ne ku migga gy'e Babuloni ne bayimba music ali part of life era we baba bakulaga ku life style y'abantu tutunula ennyimba zaabwe mazina ki ge baazinanga n'ebirala music tomwawula wabula tetujja kukozesa music tufune project ngezo nti z'abayimbi bonna tubbiremu yebeera criminal case mu music obiddemu singa baagabanya sente zino abantu bambi ne babeera accountability bulungi ne babe twali badde ate tukayana ne babalambuka bako afunyeko abi gundi afunye nono afunye ne bagenda mirembe ne mweta accountability yammwe nga bino twali badde tetwekwasanya so politics basobola okumubeeramu naye obuzibu tino kumubbiramu mukole ekituufu singa tebyabadde bino tetwali badde na buzibu bwabwe oli wadde mukusana n'oyimbira bano bukeera ku makyanga Kenzo bamulippanyi asuze mu ate kakati ate ekyo wekikolera tekijja kuba entiisa bangi abalala President Museveni asobola okukikola okusikowalinga wano naga katuteekeyo n'omunene kuba amawanga agasinga batera nnyo okufuna omuntu anaaba ekyokulabirako ne basobola okumuteekayo bwe bati
nekiyoka kitiisa abalala bonna nti enguzi naye n'afuna platform 226 n'akulaga okumanya twayingira ne mu bayimbi ababbeza abayimbi n'afuna platform wa convincing abayimbi. Ekibuuzo kyembuuza lwaki avaayo kati nga akalulu kabinda binda. Anti yakyenzo okukugamba ekyo nti we batunuddemu. Lwaki avaayo kati nga akalulu kabinda binda. We batunuddemu nga Uganda ekizibu ekiriwo kaakati. Obubbi buli omu ayogerera bubbi obulemye gavumenti. Kaakati yesa abakiyita face saving. Nti kanazeeko akafeesi yadde newala wonna nzirugala. Kanazeeka akafeesi abantu kebala. Wano we tuli. Ono ne waana abatatukula. Anti yo Uganda. Ku myaka 4. No. Ne strategies zaakoze. Wani ku byabiri nga bazirya. Abiri ne gajja nga gali clean. Gali totally clean. Naye abiri gonna. Ana gonna balidde. Kubola ne ba minister betulina. Ogamba ota minister wo yennyini. Noli yennyini abadde mu piraawo. Sente twagenza okulaba mu mawulire. Nga sente za byensi bubuzibu. Anti era ekisooka nti ne strategy zaakoze. Ne tuli kuba n'abakubye 5. Abayimbi. Yes. Nenga abana bali obabba sente eziwera Uganda wane ekitibwa obubbi. President Museveni takyabulinako solution. Kubanga bonna abalwanyisizza obubbi balina bye bateekawo ebibayamba okukola naye tebiriwo yavudde eri buvi najja n'akangatiisa wano. Naye abalwanyisizza balina okutereza anti-corruption gundi ezo commissions. Ezibeera independent. Ezo mwami Kasozi Munete zikyakola. Anti wane Uganda naye mawanga gasinga poze ezaakola okulwanyisa enguzi. Ate nga gye babikopa ne babireeta bo ne bagamba. Ate babyonoona osobola okukopa erinnya n'olikopa bulungi erya Mozenga naye ate nze Kasozi siri eryange. Tojja kufuna max oli akumanya ono Kasozi yadde olikopye bulungi spelling yeeyo kati babikopa eri ne bajja babyonoona batya. Anti corruption ya wano president yalonderako abaliko yako kaakali wewesanga ng'omuntu ali favorable eri president tebajja kukwatibwa songa Singapore prime minister ayina ye baalonda president naye ayina baalonda prime minister alwanira kifaananyi kye ne president so neziwera nga commission ezo zirwanagana basobola okukola ebiriyo. So nga tumaliza ensonga eno olina obugambo oba olina okubuulirira kwonna oba okulabula eri abayimbi. Okay. So nze okulabula kwenyinza okuwa abayimbi one nja kubagamba kimu nti tufeeyo nnyo ku kaaliya yaffe n'okugezaako okulaba nti no tuwiininga ekifaananyi tuve ku kuyimba n'omulugube go yes bagulina olw'okuba nti amateeka gaffe manafu buli muntu yenna alimu omulugube buli sekita yonna erimu naye omuyimbi nti ogenderera ekintu ekinene nnyo. Awards ziri jagenda East Africa waliwo awards ewa waliwo awards kati gwe wonoddawo olw'okuba omulugu oyagala byabufuzi oyiye ennyimba nga ziri ku politics ziri ku kyowamu owa Uganda kijja kubeera kizibu okuwininga okujjako ng'omanyi nti ogoba katono just kuyimba kwa region katundu butundu awo kiri okay naye omuntu alina ekirooto okuwangula kwa awards ennene ng'abayimbi abalala twalibadde twewala politics ne tunoonya ebintu ebikwata ku bantu ab'enjawulo na ku improvinga ku skills zaffe. Wano we tuli bano abayimbi ne bamala babakwata Bobi Wine abatawiininze okuwiininga settlements zazizaakola nga bagamba nti mmwe nno gavumenti eri mu kubakozesa mulya busammambiro ekinene nga mukirese era kyo kituufu. Wano Bobi Wine abaira bagenda mufuulanga nabbi yalagula ate n'ekirala nti no mulimu abamu ababajja okuluzinga ennyo nti reproach oba okuvumirwa kujja kweyongera kati abantu nga Ronald Mayinja buli omu ajja kumpini ono yali waffe n'akola bw'ati kaakati kabakirabe so abamu baba kijja kubafuukira enkovu ey'amaanyi nti mwali eno ng'ebintu mubiraba kaakati muzze eno so wini eba y'amaanyi nnyo ne ku sayidi ey'opposition n'okulaga abakolagana ne gavumenti ennyo ti gavumenti esaayo nejja kumala ebeekyusize weewaawo ng'ate kyekirungi si kwekyusiza abantu wabula wookola ebikyamu bajja kuwa naye bwanu tekijja kubagaana kubalaga nti bulijjo tubagambanga mwekiranya ne gavumenti mukola ki esaayo nabijja kubaddira. President Museveni ye tekinayo kimukozesa wano president kimuwaate credit ajja kubawa nti mu 2026 kyolaba n'abayimbi abannyira yabakwatako era yatuse n'agamba mu gundi state of the nation n'agamba nti no balowooza nti no tuli banafu nnyo tetusobola kulwanyisa nguzi naye tulina amaanyi mangi awo manyi byo okumanya amaanyi twagalaze ono twamuteekayo oli twamuteekayo ne president Museveni bulemu ebimuvaako bokera ku machanga Kenzo musuuza wattu
nakati yanti teyetaaga salako nviiri ate azirina maybe basooka okukwata bakusala nviiri Juliana maama Taazi bamusuddeyo wali palaso bamusazeeko enviiri asobola okukikola ensi n'egugumuka eti ne mukeera enkyanaga nti kale abakwate bayitiriza badde awo awantu awo waggulu awo ne batandika baali bakolayo ki baali bakolayo ki kye baafunayo era abalaba baafayo bakukulu kye baafunayo era tewali kyojja naye balaba bali eyo badigida bali eyo bali olwavaayo sente olwavaayo ng'omunanyi kizimbe jjukira abamu tebaasoma nga nanyi kizimbe abagamba ekizimbe nekibadde musulamu kyekibadde kya charity ekibadde kya UN sente zivuddeyo ate nga yali mutuufu yababala omanyi abayimbi si bagezi nga politician tebamanyi mbu badiringa nabaani basoma bagezi bayimbi kyabwe bonna bw'oyogedde ani yasoma obulungi n'abanga ayimunguse ate nayo ku specializing nti obudde baabumala nnyo mu music ebyaka weweevu so bino ebyokulowooza ennyo nti wano bajja tulipa tebabirimu era mu Uganda omuyimbi asomye mbu n'afuna diguri mbangibuusabuusa anti kyekyo kisoma ddi ate ng'olabe Nigeria abaana bano boolaba bonna aba Nigeria boolaba nti bano baani bano ba Davido boolaba Bana Boy na bano baruga ogenda omulaba ng'omwana ayina anti kakati abamu abo ojja kwesanga yasooka n'asoma n'agenda mu bintu era n'amala n'adda mu music oba nga yali naye wano omuyimbi atulimba nti azzeeyo kusoma kumba anoonya mawulire sira muyimbi asoma on Victoria University yabawo omukisa bagende basome ate babisoma babeera muli beekwata oba bali bagala ba specializinga nnyo kakati okumuzza mu bitabo asoma atwala obudde obungi obwongo oba buli nnyo ku music wooli ngenda kwongeramu kahiti ki nkole kisobi balemese nnyo okudda kyova emirundi egisinga ne mu politics we bajja bibazanyazanya emirundi egisinga so kakati kyekimu nti level y'okuspecializinga nnene nnyo kyekibaleetera ekyo ekyabayimbi okubeera okwesimbasimbawo kirina gye kitwala music industry maaso ekyokwesimbasimbawo bino simanya kuba twalaba wano Judith Babirye yesimbawo talina kyayambye byamuvuluga talina kyayambye bantu tulaba Hilda Manino bamutwala kirungi lwakuba nti yajjira mu muyaga wano kitasaako kuba ali mu kiyaga atuuso fuuko omuyaga gutuuso gira kuba Amiri yakomyewo ne tabo y'amaanyi kuba ndaba bamunyeenya anti kakati abayimbi tewali muyimbi akoze kyamagezi abayimbi abasinga bamanyi kwagalibwa omuyimbi ajja n'ayimba n'atula situation y'abantu bagaki n'akubawo oluyimba n'ayagalibwa tebamanyi nnyo kukyayibwamu bamanyi byakwa kati politics alimu okukyayibwa okolayo kimu bibiri ne bakuvuma so wali abayimbi mubeera mu kubawuubira kukola ki celebrity kakyovola ebyobufuzi bibavuluga nnyo then ate n'ekirala abasinga kakati kyafekitinze nnyo music industry kiti buli mwana afaayo kujja balinda kati 225 buli mwana afulumye ennyimba balira okufuna sente afulumye awaana mukulu ayagala kajja so kyekyonoonye politics wayonoonedde music industry ti abantu abayimbanga luli ng'ayimba ne conviction nga olaba balakedube we bayimba free slave ne bayimba ki kakati owakakati avaayo alinda 225 ndyoke nfulumye oluyimba ndofulumye baagala olulufulumya bw'ati ng'anoonyesaawo abali mu byobufuzi njagala kulutuusa ku campaigning team ya President Museveni bwekityo olumala ne lufa so kakati awo ekitone kituuka ne kifa olw'okuba nti no watagetinga byabufuzi nga biriko duration webiggwera nga tokyatunda mwambi kasozi babakwate babasibe tujano tugalipotinge nti omukulu atambulira mu bigere nze nkugambye amawanga agalimu ensa bakwatira ddala celebrity ne woba okoze eki bakukwata era Spain baatandika enguze ebadde Spain mu nsi wano nga yekyasinze naye bo baateekawo kye bayita crackdown kusookera ku ba celebrity ne babanyiga ensi yonna neemanya nti celebrity akwatibwa so kaakali ne kizaawo sanite mu bantu Rwanda omusajja wano gwe baazanya mu hotero Rwanda Paul Rusesabagina yataasa abantu Kagame yamukuba mukomera ebbanga America ye yateesa naye ne balyoka bamutana n'amugoba ne mu ggwanga so mawanga agasinga abantu abo bakwatibwako ne kiwa ekifaananyi abalala na wano bakwatibweko kuba kati ffe bannayuganda tulina kye tufunyemu wategeka ebivvulu
nze mama wange atunda ennyanya mu katale jagenda n'abawagira ate ebiyimba bye bayimba bibi ne batuleekaana aye badinde ku ssente za gavumenti babbi singa omuyimbi akwata ssente ezo nga wozikutoziraba ezo nti ayina miliyoni 2 azikwata n'azikolamu ebyekituufu naye singa akwata miliyoni 2 n'agenda n'akola faamu baba balina essuubi akalulu akaddako tujja kuyimba tuddemu tufune endala obwongo ne babuteekaawo wokka kati olaba ono omwana bamukolana mu mwezi guno 2024 mu gwokuna St. Kingston mu US naye ye bamujja na ku Kivulu okumanya gali amawanga go toganyumiza ebyo eryo ejjoogo lyammwe swati gye tumanye ennyo special weapons and tactics ye yagenda mu mayumba gaabwe naye mufefeta bakwatirayo maama we baali ba Fort Lauderdale gundi Florida ne bagenda bajjayo buli kimu details bwe baamala okubijjayo ye baamusanga na kusho yali ayimbira na mubaali bakira Fort Ewing y'amagye ayimbira mu barracks y'amagye baamujja tebamulinda na kumalako concert ge mawanga agali serious naye wano kyesisuubira nnyo nti bayinza okukisobola katusabe babakwate bonna abazza emisango gyabwe babasibe bwebibeera nga bituufu naye nga zo sente bazifuna era newe twogera newobuuza omuntu tebasobola kuwa accountability tebazizanyiramu nnyo kibi nnyo naye nga tukyagenda mu maaso ndoza tumalize n'ensonga ya Nyamuto baade bamukubye amasi nalabye kavidi yawo nga ndaba olunyogaano lungi ali awo mbate baade bano ba private security companies ati nga naye babawadde order nti omuntu yenna mumukuba amasi so abantu kyebalina mwami Kasozi tulaga wa minisita omulamba omuntu n'awa order amawanga buli lwe tutuuka mu situation ng'ebyenfuna bye bikulembera ebyo bibeerawo tuli mu dakiika mmeka dakika 45 mbadde nsaba gundi eyo ngikutulemu tugibaleetere ku gundi yayo kuba eno ebadde sensitive ate yalina mutolo minisita otubuulire nti uganda ngaekaani denja nene nnyo Nyamuto bali baaliko bagagga balina ssente ab'ebirombe abantu ab'ebirombe South Africa yonna ne Mandela bukyanga ava ku bukulembeze ab'ebirombe bakyalina ebirombe byabwe mwami Kasozi katukomewo ne story eyo tugikuwe Megatron kooli tugamba nti nobeera ng'osubscribinga liking ate obeere ng'osharinga ndi ne mwami Kasozi philosopher alina channel ye bagiyita Kasozi Samuel philosopher ng'oteekamu buteesu wali oba ojja kufuna information balenge abantu tulina emitwalo 10 wano kumpi n'ekitundu wetaagako bantu bangi wetaagako abantu emitwalo 5 bagende ku channel ya Kasozi Samuel philosopher sikubasendasenda busenzi tibanaye mujje wabula information tosobola kuvaayo kyeki akwagala namba y'essimu enamba eri 0756 67 2211 osobola okusanga information yonna kati tuli mu kwogera ku Titanic ntumbi baterayo byonna Titanic ekolebwa etya bagikola batya details zotojja kusanga worldwide tuyibawo abanyumira stories zo namusangayo ku channel kuba ensonga lwaki mbadde njala tukutule mu story eyo eri sensitive ate empanvu kuba tetusobola gigattagatta wano ate nga si kyakuzanyira minisita omulamba we bamutuusa ku situation omukyala wa Kenzo musebe bulungi Victoria University obanje ogeddeko kanji bwongere Victoria University bagamba nti no gwe wenna eyamaliza senior force ne sisigenda oberenga weyongerayo oli mukulu oba oli muto oyina mwana wo oyina sengaawo oyina jjajja basoma gera ku Victoria University yawo ku Jinja Road otandika okubeera nti osoma bayina courses ez'enjawulo okutandikira kaddala ku certificate diploma degrees masters PhD bayina ne gundi gye baleese mbo bayina oba aba masters basobola okusomera obwereere mukisa guli awo kiri awo nakirabyeko ngenda beera nga mbongera information entuufu enamba y'essimu eri awo beera nga ogenda osome Victoria University Dr. Muganga ekintu kyonna akiteereza ddala bulungi nnyo gwe wena ayagala okusoma genda ku Victoria University enamba y'essimu eri awo bakubireko bagenda ku Jinja Road wali obasinkanewo obeere nga bukimu kitambulira ddala mungi nnyo musebe bulungi mweraba